لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. twebaza Allah tusinkanyiza wano era nga tumusaba atugase nebye tugenda okuyiga wano. Nja kusaba tubeere basirifu, tusirikirire tuwulirize ebigambo. Tulina obudde bufunda, tulina obudde bufundamu, tusirikirire tuwulirize insha Allah. Bwe tunasirika tujja kubanga kitukola bulungi. Omulamwa gwa tugenda okutambuliramu, omulamwa gwaffe gugenda okutambuliramu kigenda kuba kibuuzo kimu, tukifunire ansa tukomaawo. Ekibuuzo ekigamba nti lwaki nemu okukwatagana ne munnange eka ate nga twasimagana? Saagala ansa, ngenda kuwa ensonga lwaki. Olubeerera kuyomba, ngumi, kwevuma, kunyiiga, kulaba muno bubi, kulowooza nti wakola mistake. Omulamwa gutegerekese. Lwaki? Kiki ekindeetera obutakwatagana ne munnange eka? Kyokka nga bambuza Kasifa nti wangi okkiriza ogenda ne Ibula nti ndiredde, sina kigambo kirala. Abalala ne batuuka n'okukola olutalo, bwe muŋŋaana ngenda kutabuka. Baga nti katuuse okutabuka awo, katukkirize. Mu batusooka abalongoofu, ono omwami yakomayo waka n'atoola salaamu. Omukyala n'agiddamu, enziramu etali ya bulijjo. N'amulengera ng'atudde ku mmeeza ng'alina olupapula n'ekkalaamu, alina byawandiika. Neebuuza omwami nti ate munnange abadde ki? N'agenda waali, n'amutunako nga munyiivu munakuwavu, nga si embeera ya bulijjo. Olupapula lwali mu maaso nga kuliko ebigambo ebisoma nti mwaka guno gubadde mubi, sirabangako mwaka mubi mu bulamu bwange nga guno. Omwana wange yafuna accident n'alwa mu ddwaliro, baze ne bamulongoosa. Mwaka gubadde mubi nnyo, n'alwa mu ddwaliro nga bamulongoosezza agenda okudda ku mulimo nga bamugoba. Mwaka sikulabangako bubi mu bulamu bwange, kati baze talina mulimu. Yali akyawandiika nga akyakomyawo. Omwami bwe yatuuka n'okata ekkalaamu n'asazaawo bw'ati, n'atandika okuwandiika nti mu bulamu bwange sinalaba mwaka mulungi nga guno. Omwana waffe yasimatuka accident, banne bonna be yali nabo baafa. Ekyo alhamdulillah. N'akwata byatadde waggulu n'abizza wansi mu ndaba endala. Omwaka guno ne bannongoosa, ebyalinga binnuma nga seebaka ne biwona. Kati neebaka mwaka mulungi, nasulanga luli nnumizibwa, ne bannongoosa ne babijjamu, kati nawona neebaka. Emirimu egyali gimbonyabonya nga nkeera ne bampummuza ne bandekerawo omusaala. Kati emirimu ne baginzijjako. Mu bulamu bwange sinnalaba mwaka mulungi nga guno. Wa inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnas la yashkurun. Allah abaana Adamu abakolera ebirungi bingi naye tetubiraba. Lwaki ntandise n'ekyafaayo kino? Yenze naawe bwe tuwe tulabe ebintu. Olubeera tubeera mu kukomplaininga, tulowooza Allah tatuwadde birungi. Ku lwaki ebiseera ebisinga endaba yaffe mbi? Omukyala agenda okuddamu okuyisa amaaso mu lupapula, n'alaba nga bba bye yabadde alabye nga negative ate abikyusiza n'abiteeka ku positive. Yenze naawe ewaka awo wetuwangaalira, olaba nsobi zokka n'ebituufu obiraba bubi, nga byetaagisaayo omuntu ajja abikulage nti ekyo si kiri eyo. Omwana waffe nga bwe baali bonna baafa yeyawonamu, ng'ogaa nti ogumwaka mubi. Olwo bali abaafiirwa abaana bagambe batya? Gwowe yawona ogenye nti mwaka mubi. Abooli abaafa bagambe batya? Bwe bagwite batya ogwo omwaka? Ewakaawo bwotyo bw'obeera. Era mu bimu ku bifulemu okukwatagana ne bannaffe waka, kulaba ebintu mu ndaba eza livansi.
ezo ezimu ku ndaba zetulaba ewaka. Ensonga esookera ddala kiki ekinnemesa okukwatagana ne munnange eka? 1 twagaana okutya Allah tabaraka wa taala. Twagaana okutya Allah tabaraka wa taala. Buli omu akola bimunyumira, ne munno naye akola ebimunyumira, naawe n'okola ebyokunyumira, nitugendera. Oba binyiza Allah oba bimusanyusa, tugende. Singa ffenna tusalawo wakawo ne tutya Allah mu lutyo olutuufu, tuba tugenda kukwatagana ffekka, kubanga buli omu atya okukola ekiryaza amanya munne, Allah takyagala. Buli omu atya okukola Allah kyatayagala, kubanga Allah ajja muvunaana ku kiyama nti wandyaza amanya. Taqwa Allah, okutya Allah. Kiba ti okutya Allah kyeki? Nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalatha. Okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano, ng'asonga ku kifuba kye emirundi emeka? Okutya Allah tebakiraba, kubanga okutya Allah kyakyama. Ate osobola okulaba imaani y'omuntu naye takwa tasobola kugiraba. Omwana ajja kujjako amasanyalaze oyo, tulina yinginiya omu yekka kizibu okukwata awo. Njawulo eririddawo wakati wa iman ne taqwa. Al imaanu kyekintu ekyo ekikusindiikiriza okukola emirimu emirungi. Ogaa nti abathuraya bategese ddalasa ku mubuzika ngende, noteekateeka puroguramu z'obulungi, noyambala nojja. Ekyo bayita iman. Naye taqwa kyekintu ekibeerawo wakati ng'ogenda ogwa mu zambi nogaa naye ntidde Allah. Era ebiseera ebisinga taqwa ekugasa nnyo nga teri akulaba, kubanga ebiseera ebisinga amazambi gye gabeera otunula byo nekono nga teri akulaba. No taking a decision. Kankole kino. Kati taqwa y'omwana Adamu erabikira nnyo gye tuta abaffe, kubanga ye defense yo nga shaitani ekulumbye onoonywera n'ebitambula bibiri. Ekimu ekinafuwa kinafuya ekirala. Imaani bw'enafuwa taqwa eba nnafu. Imaani bw'ebeera ey'amaanyi ne taqwa eba y'amaanyi. Kati ebiseera ebisinga ekiremesa okukwatagana ewaka awo, ffenna tulemerera okutya Allah tabaraka wa taala ne tudda mu bye twagala. Oba Allah balikibira mu bitabo kukiyama nanga nkola bw'ati nenka nkole bw'eti. Ensonga ey'okubiri, okugaana okukula. Abantu bagaana okukula. Asazeewo okuyingira bufumbo ate akyabuukabuuka, kubanga ebiseera ebisinga ogenda okufuna Ibula oyo si gwoba osoose mumufumbirwa. Waliwo abalala bayagala omumufumbira ne bigaana. Ne Aminu ono agenda okufuna gy'alaga ng'ayise mu baami bawerako, ono ne bigaana, oli ne bigaana, oli ne bigaana. Kati ate bwafuna Ibula ne bagenda waka, ate bali asigaza kontakisi zaabwe, olugira nga otandika okusaaga ku ssimu ne bumeseji. Bw'oba osazeewo ku kuyingira bufumbo kuula, ogambe nti ono Ibula wange Allah gwampadde, eno emasitula wange kanconcentratinge ku ono, naye akukuta ne bumeseji. Tosobola kufunawo mirembe awo, era tojja kukwatagana ne munno oba bumeseji abulabye oba tabulabye, kubanga sa omu ku babiri atandika okukiitinga ye Allah kyakola ajjawo eki kukwatagana ng'akijjawo. Sente bweziri, tuli bulungi naye situkwatagana, ng'omanya kuliko omuntu awo azannya obuzannyo. Kukula tetuganye. Waliwo omuserekikyala yali agala kukutwala ne bitayitamu, abazadde ne bagaana, chapter closed, ne basigala basaaga ne bumeseji. Abantu abamu tebakwagaliza, asobola okusindika akameseji ku ssimu yo nga kabigambo 3 ne kakwononera obufumbo bwonna ng'ate n'akasindise tali serious. Kabugambo obwo ate nga bulina mu brief ne katabula ewaka wonna emyaka egisigadde. Era ffe eri ku aljanna tuhaya bwe tuba tubuulirira abaana ababuwala n'ababulenzi abayingira obufumbo, wasomako nti mpaka wa university oyo omanya ayise mu bantu bangi. Omwana omuwala atuka ku university aba ayise mu bantu bangi, nga ngamba bbaawe nti oba osobola omujjako essimu yonna
omugulire empya ne layini yamu. Kulwaki ye ayinza okuba nga si mubi naye bali bajja ayitamu bali abasolo kimanya nti Fatuma bamutwala nti kambatabule naweza message nga talina nakigenderero naye nga message nzito muno najagigwako be papa aluzinga hope mukyala gwe mbadde ntesuubira nti alimu ku magezi laba byalimu omunyonyola kiyinza otwala emyaka 8 nga wimuli mu bufumbo naye ngaokyanyonyola ekintu eki kukula ewakaawo omu ku babiri kasatakamu omuzannyo n'agaana okukula ate omwana omuwala buli wagaana okukula ate yakyono kubanga ye omwami ali kaleko lwaki anti yasobola okuwasa abasukka kwomu katono okuga nti omwogereza njawula mumuwasabire namba 2 naye ate kati ono ye masitula agenda tugamba ati tingenda muleta naye mu namba 2 kyekyo tewaliyo ddiini ekirina mu nsi muno okukula. Bw'oba tonna kwagala kukula tugende nti nze sijja kufumbirwa nkyalina emizannyo gyange gye nkyabubukabubuka bwenti nga tugamba nti yasigala awo naye kasoga nti njala kuyingira kisaawe bw'ogaana okukula togenda kusangayo mirembe. Emirembe gye giri muzimu ku programu ezijjuddemu emirembe bwe bufumbo naye ffe kennyini ate bwe tutuukayo nga tukola ebigenda okumalawo emirembe ewaka ffe kennyini kugaana kukula kubuukabuuka eyo ekintu kyabulabe nnyo omuntu okuyingira obufumbo ate nga akyali jampe kakkana oyo omwami Allah tabaraka wa taala gwakuwadde tajja kuba mutuukirivu yenna mu byonna kubanga era nawe toli ebiba bisobyemu tubigenderaawo ebiteredde tubiganyirwemu. Ensonga y'okusatu lwaki ekinemesa okukwatagana ne munnange eka sitwakulira wamu ojja singa n'omwami ye bye yalabanga kitaawe akola nnyina amanyi bwe bufumbo ate osanga omwana omuwala bye yalabanga ewaka nennyina nekitaawe era amanyi bye bituufu kumbe ku babiri kuliko yalabanga ensobi ojja sanga omwami nga ye yalabanga kitaawe akuba nnyina era naye kiba kitegeeza bayingira obufumbo kyagenda okukola. Osanga omwana omuwala nga yakulira mu maka nga kitaawe nennyina tebalinako ku mukwano era naye byajja okuleeta awo omwami yeebuuza ate ono mwana obuwala yakulira bono nga tewaliwo kibaita mukwano obulamu bwakiyeekera kati obutakulira wamu tutera okulabye kati wano waffe mu Africa ewakati batera kuba nnyo mukwano olw'obwavu tata kumawo sente zibuze obwana bungi babuza nebabutadde awo bukaaba bagala mmere buno bulwadde kati nebabeera mu bulamu nga bwakunyiiga abaana ffe gye bakulira kati naye alowooza wajja okweyisa nga atuuse wa bbaawe wajja okweyisa nga atuuse wa mukyala we ekyobutakulira wamu kikulu so nga mubamu ensobi ze tuba tulabye waka ate ne mubamu ebituufu kati ba tulina okumanya nti wadde nakula ndaba bini waka naye byali bifu kambireke. Nalinako omusango gw'abafumbo babiri nga bakayanira waya ey'okwanikako engoye ng'omwana omuwala agamba bba asibe waya bamugamba nti sisobola kubanga nze nalabanga maama yagisiba ng'oli agamba nti kitange yasibiranga maama waya buli omu ayogera kiyakola ki nze nemanya obuzibu buva nembabuuza waliwo ekirala nti aa tulina obuzibu buli ku waya nze sijja kusiba waya nempita omusajja wa loading naye kyobuuma bubiri obwatti netugenda eka nabusimba eri neeri nebabiwako enkokoto netutekako waya nebatereera waya ng'omukyala engoye azaanika ku bisubi wansi awo nekubunankananka ni ku shedi sijja kugisiba gwe nogisibayo nolyaga nti mukazi ampisamu amaaso nsiba ntya waya aleesi bye yalabanga akula buli omu aleesi bye yalaba akolaki ewaka bonna batuufu nze nakula ndaba maama ono omukazi tajja kunja ogamba ansibise waya. Obutakulira wamu kikulu era nakyo kitutabula wabula ekyo kikolera kiri eki tujjemu bye twalaba eyo gye twakulira ebyali ebituufu tubireete wano bye twalabayo nga tukula ebyali ebifu tubireke so si buli kyonna kiwalaba mu bakadde oluusi bo tebagenda ku ssomero gwena digiri
oluusi n'emirembe gyabwe bwe gyali ebiseera ebyo gwe gusigwe mulembe gwo. Ensonga eyokuna ekulemesa okukwatagana ne munno ewaka era nga yakwegendereza nnyo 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 obutasuubira nsobi, obutamusuubiramu kusobya. Oyo omukyala nalowooza nti yafumbirwa malayika. Kale omusajja mwewunyiza olabanga munnaddiini nakola ekintu ekyo oba ani anayingira ejjana. Allahu akbar. Sheeki mulamba bwe nafumbirwa naye bwolaba ebintu byakola ye alowooza malayika gye. bwoba oyagala atakola nsobi gamba Allah akoleze malayika oyo yeteesobya ne munno musubiremu ensobi. Era n'abaami bwe batyo. Omukyala ku jiribaabu gyayambala yakoze ekyo. Nze neewunyiza nannyo ankoze bubi nnyo, omutima gwange gukubye wala nnyo. Jiribaabu kirala oyo muntu. Nyabo teweerabira nti omwami gw'olina eka Allah bwe yali amwogerako yagaa nti innahu kana zaluman jahula, mulyaza amaanya tamanyi. Oyo gw'oli naye yamutenda n'ebitende ebi ate byonna bibi. Zaluman jahula, suratu ahzabu ng'eggwako. Mulyaza amaanya ate tamanyi. Kati gwe gw'odiringa naye musuubire okusobya ennyo. Buli wosuubira ekintu kijja kujja tekikosa nnyo nga kize, naye bwe oba nga wadde osuubira birala nnyo nekijjira mu layini ndala ogwamu amaanyi. Suubira okukola ensobi, suubira okunyiiza. Oyo muntu mwanadamu nga nabbi watugamba sallallahu alaihi wasallam kullu ibn adam khata, buli mwanadamu yenna asobya. Oyagala toyagala musuubiremu ensobi naye eno zikusuubiramu. Koze ekintu kya nasale nnyo, ekyo ekintu kyakoze kya nasale asobola okikola, si kyakuyigize. Kati diguli emugasa ki? Awaka si bya diguli, kubanga ate osanga batazirina nga babutambuza bulungi obufumbo, nga babutambuza kiki bulungi. Ensonga endala etulemesa etuletera obuzibu wakaawo kino kijja kwawukanamu, mujja kunsonyiwa nja kibagamba. Bannaffe abalinga boolabanga bajjumbidde okusoma eddiini n'ogissa mu nkola, mu nyambala, mu baami n'abakyala, ate tebatera kuwangaza bufumbo. Ekirevu kinene bulungi, empale eri kumpi ne wano ne viivi, jiribaabu yonna yonna ne gloves ne socks n'amaaso, ate tebatera kuwangaza ki? Ate bali bamasituula saala sijja kubisaalayo, batera okufumba. Nafumba emyaka 10. Yasiini mugayaavu ayitayo ku lwajjuma bwalumu, jama tazirinako ne ku yidi, ate batera okuwangaza obufumbo. Genda otunulira emikwano gyo gyolabanga abasomye tebava mu dalasa, takola kyakola ki, tebatera kuwangaza bufumbo. Waliwo obuzibu obuli awo. Era research ziraga nti talaka ziri nnyo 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 nnyo. Mubalabika nti ate bakutte eddiini baginywezeza. Era nga nawe omutya tosobola mukubako kifuba niwajja buzibu atudde ebbali. Waliwo omuntu ajja bwati ngooza bali abwe babiranga ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kalunsambulira avaawa. Abantu abamu muffe agenda nalowooza nti wakitalo nnyo mu kutya Allah, era alina eddala lyatuuseeko. Kati bananga banaalabanga bisasiro n'omwami gwalina labanga atamusaanira, talinamu kayimaani wadde kayo namufuna nti ono size kirasi zange. Kirasi ezo zigenda kuvaawo. Asiya tiyafumbayo wa Firawuna. Asiya yafumbayo wani wa Firawuna. Basula ku kitanda kimu, Firawuna wa muliro, Asiya wa muki wa mujana. Ezimu ku nsobi ez'amaanyi agenda nalowooza nti kitalo butalo. Sala lajiri, omusajja tasala lajiri, tayimalemu imaani zange oyo. Bino bye tubagamba tubijja mu misango egireetebwa abaana b'obuwala n'ab'obulenzi nga bagituloopera. Omwana omuwala ng'akugaa nti nze ngenda vayo omusajja, obuzibu buli mu kintu eki layiri.
nomugamba nti gumikiza nti nanga ajja kunnafuya ndekerawo okusala layiri mberewo oyo nomuza nti ate zina ettaano nti ezo ye imamu yatusaaza noyita akavubuka nti lwaki tosala layiri nti jamaa nsiba nonya sente mba nakooye ate oyagala layiri ya buli kanaku mwana omuwala yakwata Qur'an alina okusala ekiro juzu 2 ono omulenzi akeragenda kunonya sente juzu 2 oziyimirire ekiro ate nkyogenda ononye sente era twagenda okumaliriza ngaomwana omuwala adduseeyo naye nga obuzi buli mukalayini ako layiri etalina wajibu kati ziba nsobi okulowooza nti ye atufuse mutukuvu nnyo ebitagambika bana bamusembere bajja mumalamu imaani ekyokubiri lwaki ate abantu baffe abo ekika ekyo tebatera kutereza nnyo bufumbo ne babutereramu n'atuulawo n'abutereza ebigezo buli otandika okukwata eddiini oginyweze ngaebigezo birinnya kubanga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam inna ashadda nnasi bala al anbiya Allah abantu basinga okugezesa be bannabbi lwaki anti imaani zaabwe ziba waggulu thumma al amthal fal amthal ne bagenda nga baddiŋŋana imaani buli werinnya ebigezo birinnya tulowooza nti era nga bwolaba esente tuyinza kusanga mumwami awasika kabalagala n'ekyapati nti banka embanja $5,000,000 si ekirasiye era omuntu gwaga nti banka embanja $5,000,000 era omuntu nako nolaba nga yekirasi era onasika kabalagala ku kiriniki bambanjayo akasanvu bamubanja nankani yeweze eŋŋano $6,200 yekirasiye kati n'ebigezo bya Allah bitambulira ku imaani yo gwe bakuleetera ekigezo kya nabbi tosobola kuyita kubanga imaani tekisobola nafu omuntu yenna bwe yagala akwate ku ddiini aginyweze ng'ebigezo birinnya Allah nga agezesa eyo eddiini gy'okutte eri mu mutima oba eri kungulu kuno kati omuntu yenna buli wayaga ekyalina okukimanya buli olinyisa imaani ng'ebigezo birinnya oba tuyagala bigezo birinye tolinyisa imaani naye ate buli tolinyisa imaani nejjana teriyo baambiya alaihim salaamu Allah basinga okugezesa ebigezo bya biba waggulu nnyo kati abantu bano bolabanga bakutte ku ddiini baginyweza tebakimanyi ekyo nti ate ebigezo bya binakuba binene kibuyaga omuzunzazuza bati obufumbo bwe nga abisuulabo ngadduka wewalanga nnyo wano nofumbawo nobuukawo wanakana kamu wano bubiri wano kamu kubanga gye bujja mu bukulu abaana baga nti bamama eri kuki olidde yazanyirako mu kirabu gundi nabuukayo nazanyirako mu kirabu gundi nabuukayo nabuzanyirako mu kirabu gundi nabuukayo noletera ne famire y'okubonaabona okuŋŋaanyanga abaana nga waliyo emikolo mukyala nti ow'emitiyana mwamuyise wali gwe yazaala emitiyana ate ebusoga gweyita webusoga otumenya wafa kati abaana tukola ki oba kuŋŋaanya lutalo buli omu ali wuwe omuntu yenna webategerera nti eddiini yatandise okuginyweza kwe kugumiikiriza eka nga Allah alese kibuyaga nowewuweeka kibuyaga buli wajja eka kibuyaga tewali watalaga tewaliyo maka okujjako nga galumbibwa kibuyaga basimanya eddiini ate kibuyaga bwatuka kuba eddiini kyakola abo balina sente empya nenkadde eyo gyasula kubanga oyita ku maka nolowooza nti abo bamala dda Allah ejja naye agibawo bali ku duniya nga tebakomba ku tulo naye nga ennyumba ekola bweti buli omu alina mu bedroom yiye kibuyaga talina kibuyaga mumutegedde obutakkaanya tewali we butayingira buli wamu buyingirawo kati ekyenjawulo kiri kimu kyokka tugenda kweyisa tutya nga kibuyaga atulumbye awo twawukanira era we wakulu enneeyisa yange ne munnange nga tufunye obutakkaanya bwe bayita obufumbo obufumbo si bwekubirawo nafumba emmere neboza engoye ne bazigolola obutakkaanya bwe babuzze ngenda kweyisa nti abwe bufumbo omwana omuwala bwe wagende wanyina nze nkubulire maama siddayo omusajja tuyambe ddayo mwanange ddayo kaka tukoze tutya naddayo agenda okudda nti nkulayirira Allah siddayo buli kanaku lwajja aganta taddayo luno luto oluma luduzala luno mbimaze
weewale nnyo okugamba nga maama we bimunakuwaza. Magamu ku madaala ag'ebbeeyi agalaga nti oyisa bulungi maama bo butamugamba bikunyiga, kubanga ye bimunyiga tayimuzi 10. Buli kyonna ekikunyiga bw'okigamba maama kitayimuzi nga 10. Kati omwana ngenda mukola ntya? Anti manyi byaffe wano tuli banaku, ayala kuvaayo ajje wano mukazi gwe tunajaawo, alina abazzukulu 5 ajje nabo wano ate bato, abeera mu buliri ekiro nga yeebuuza ebibuuzo nga talina ansa, ate nga gwewazeeyo webase. Mugamu ku madaala agalaga enkola ya salafu salihin mu kuyisa bakadde bo bulungi, twomugamba bikunyiga. Muli mutya ne mutabani? Alhamdulillah tuli bulungi, naye nga mwasuze. Olesinira ndiyo dataddeko kufulwa ebintu abitadde bweru, ekiraga nti muli bulungi, mulina kansa. Kati tuli bubi tufa owa kansa agamba ati bamugeni tetuyinza kukwatako otukwatirako wofiira, kati usigala busigazaawo olinde lunaku lwo. Oyo agamba ati agamu ku madaala agalaga nti weeyisa bulungi eri bakadde bo tobagamba bikunyiga, kubanga ate bo bibanyiga tayimuzi. Yeebuuza ebibuuzo nga talina ansa, n'abireka buli ssaawa. N'omubulira byonna tetulina ssente, kitaawo bamuwumuza ku mulimu, landiode enaku zino ayomba, kakati abaana bagobye school fees, ate nze kati ndi muzito, ate ndi siziriyani, byonna byayogera bya ssente. Okakkana mukadde ng'obusente bwalina kuluwuza bukola ki? Mugambe tuli bulungi alhamdulillah, tuli balamu, Allah kyatuwadde obwangazi, Allah jatutambuza. Akati wakaawo bwe tumala okitegeera nti kibuyaga alina okujjawo, tulina kukola tutya kumanya neeyisa. Enneeyisa yeeruwa? Buli kibuyaga bwajja ewaka okuuma ebiyunga ebi 2. 1 lulimi. Lulimi kiyungo kitono bwe kiti, tekiri mugumba, kireberalebera, kati ni bwe kati naye kabulabe nnyo mu kusattulula. Kayinza otigomya famire century namba gy'emyaka 10 nga olulimi ekigambo kyava ku luki, oli nakisulawo bwati, famire namba netigoma, n'abazzukulu ne bajja ne basanga ekigambo ekyo, n'abazzukulu ne bajja ne basanga ekigambo ekyo. Lulimi buli wofunanga obutakkaanya ne munno kuma ekiyungo ekyo, kiyinza okusula bw'ekigambo ne kireeta obufumbo okusasika bwonna. Olulimi kiyungo kizibu nnyo, kyakwegendereza. Ekiyungo ekirala emikono gyo, kubanga gyo gikuba. Emikono n'amagulu bikola babiyise ekiyungo kimu, kubanga bikola mulimu gumu gwakola ki? Kukuba. Ebiyungo ebirala niba otabikuuma, kasita omuntu anyiga ebiyungo ebirala niba otabikuuma n'akanula erisi eraga nti kanula amaaso naye tonkangakanga, ogenda kumukola ki? Oba libuukayo libuukeyo. Ebiyungo ebisigadde ne bwotabikuuma tebijja ate onda tukola ki? Waliwo ayinza okunyenyanyenya ennyindo bwati n'aginyenyanyenya, waapi baga nti owekyangire muli. Naye olulimi lwonoona, emikono gikola ki? Gyonoona, results ne zifuuka ate endala nnyo ezitali nnungi. Kibuyaga bwajja ewaka byebiyungo ebirina okukuumibwa ennyo ennyo ennyo. Kulwaki? Omuntu waba anyiize ebiyungo ebyo bwebikola obusungu bukendeerako. Obanga asobola okufulumya ekigambo n'akikasukaati n'awulira nga bwewedde, obanga alina kifulasikawo n'akikasukaati n'awulira nga bwewedde. Obusungu sheitaani eraga nti ebiyungo ebyo bibaako kyebikoze, ofunamu ka relief ga nti nange kakati katutambuliraawo, so nga ogenda kwonoona. Kibuyaga bwajja ewaka nazze eno kuma ebiyungo bimeka ebirala bireke. Era nabbi n'atuwa sallallahu alaihi wasallam amagezi nti idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imu falyajlis, yatuwa eddagala lya mirundi 5 nkasita onyiiga. Eddoozi esooka bw'oba wadde oyimiridde, obusungu bwe bujja ng'oyimiridde, tuula, kubanga okutuula okkakkanyako omusaayi ku sipidi gye guddukirako. Ekyokubiri, wa idha ghadiba ahadukum wa huwa jalis falyattaji',
wanyiiga ng'atudde yeebake. Singa obusungu bukulumba otudde kate weebake. Eyo nayo doozi. Eyokusatu, idha ghadiba ahadukum falyaqul a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yogamba bw'oba onyiize gamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kulwaki shaitani ebyala kutawaanya okole ensobi. Dingane ekigambo a'udhu billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash kiddingane. Shaitani ejja kukuvaako kyobadde olabanga ekinene katandika okufuuka nga wedde akanyiiza nga katini. Naye osirika obusirisi shaitani kale olabye naŋŋamba bw'atyo kumpisa mu maaso kakati nze sina makulu wano tayinza kuŋŋaa kigambo kinene olwo ng'akigeza. Ekyokuna idha ghadiba ahadukum falyatawadda. Bw'olaba obusungu bukutawanya genda ofune wuzu. Eyo nayo doozi. Kubanga shaitan ereeta obusungu yakolebwa mu muliro. Ate omuliro baguzikiza nakiki? Namazzi. Ekyokufuna wuzu kiriko oyo atasobola kunaaba. Kubanga ekyokutaano erugamba nti falyagtasil, ate anaabe. Bw'oba owulira obusungu bukuwujja yingira bathroom onaabe. Ogenda okuvayo wenna nga basi wadde okigenderedde nti omuntu bw'anyiiga atuyana n'okutuyana aba ayita n'okwokya. Kubanga shaitaani yakolebwa mu muliro. Ekuyingiramu nesooka esettinga obwongo bwo nebuswikinga off nesaako obwayo nga yekuba byoyagala okukola. Kyokka byekuba bifu. Era olumala okubikola mu dakiika nga 2 alabye ate nkoze biki bino. Ekikulu obusungu badde bunkutte. Obusungu shaitan. Al-ghadabu mina shaitan. Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti obusungu buva eri shaitan. Amaka mangi nga gatawana lwa busungu. Nosanga ajati bwanyiiga teke sowaani ebisefuliya endabirwa amazzi asiza mu madirisa ate olugira nga ate nga balina okugula ebipya. Obusungu bwakwegendereza. Kibuyaga talina watajja. Wabazze kyetulina okusooka okukola kyekiriwa kukuma biyungo. Ono omukyala mu bakyala batusooka abalongoofu yali w'amaanyi mu ddiini. Nagende wa sheikh namugamba nti bwe nali sinakufumbirwa nali nkwata Qur'ani ku mutwe nsala layiri siba mande n'olwokuna ataladhadhu bil iman nga mpulira ekyumereze ku mutima ekya iman. Bwe natuuka mu bufumbo nigenda nga binafuwa. Qur'ani nagyerabira sikyasala kiro. Qur'ani sikyasiiba mande na lwakuna. Mpulira mu mutima gwange mulimu bwonoonefu. Sheikh namugamba nti ma alaqatuki bizawjiki, mbuliraako kunkolaganayo ne balo. Omukyala namugamba nti nkubuuza salatu layiri ombuuliza baze bikwataganira essola ne baze bina akakwate. Okusiba mande ennaku eza sunna ne baze bina bwe bikwataganira. Sheikh namugamba nti ansa genda. Namugamba sitegedde. Namugamba nti olw'okuba nti tosobola kumbuulira nkolaganayo ne balo olw'obulyazaamaanya bw'omulyazaamaanya tosobola nakubyogera mu bantu, Allah n'akuggyako ebibye. Olina haqqi z'abalozi olyazaamaanya. Namusomera hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam, walan tajida almar'a ladhata aliman hatta tuaddi haqqa zawjiha. Omukyala yenna Allah tagenda mukombya ku kyomezi kya bukkiriza mpaka ng'atuukiriza haqqi za bba. Tugenda kuziraba. Eri ekibuzo kiri kye nakugambye kiki ekitulemesa okukwatagana ne bannaffe ewaka ate ffe twabasiima mu by'omulimu okuba nti tulemererwa okukola bitulina okukola. Gwebadde okimanyi nti obudde buggwawo nga tukomplaininga. Omwana omuwala claiminga buli kaseera nakomplaininga baze tankolera kino tankolera. Gwe byolina omukolera obiterezeza. Abafumba 2 obudde buggwawo nga aloopa nti oli andyazaamaanya. Gwe byolina omukolera obiterezeza. Singa ewakaawo buli omu yeerwanako n'atereza ebibye okukwatagana kujja kwokka. Nziramu
buli omu yerwanako natereza byalina okukola okukwatagana okukola ki kujja kwokka tubadde wali mukisebe nga tusamba akapiira buli omu aba nenamba gyakuba naye singa buli omu akuba enamba yenagitereza golo zijja zokka naye obuzibu bamulesa akuba ebbiri ate yagivudde mudda bwe bufumbo bwe tulina ewaka tanakutereza kibamuleta kukola waka obudde bwange abira wajja ati oli yekka nze wange ajjayo katidi tolina anti olina byotatereza olina byotakola ki singa buli omu atereza ebibye ewaka obuntu bulamu nokukwatagana bujja automatic kati ekifo ekyokuba nga kitukwatagana ne munnange ewaka buli azamaanya buli omu asuubira nti ajja kuddaawo alope haki zoli zali azamaanya nga yetanatereza era bwotereza oli agabge nti naye wallahi ndi musajja muli azamaanya mukazi nga afaayo bambi natereza kino kanetereze nange naye tajja gamba ekyo ngaga nti ye kenyini andi azamaanya kino takikola nekino kati nze nzireku oyo ewaka ekimu kubeeta obutakwatagana buli lumu kugaana kutuukiza lwoluze ate wamala okugaana ozitukiriza ate natandika okunenyoli ezoli tankolera kino tankolera kino tankolera kino anti nawe olina byotakola nawe olina byotakola ki byotakola gwekola ebyo byolina omukolera obimaleyo sirika ajja kujja yekatereze n'omwami naye bwakola ebyo byalina okukola byonna nabitereza n'omukyala akiraba nti sajja ono muli azamaanyi nga afuddeyo tereza kano ne kano ne kano ne kano nze nemusasula mu bino kanetereze kankole ki naye obudde bugwawo olwanira biri bino tunnabitereza tereza ebibyo tereza ebibyo omala otereza ebibyo sirika ajja kujja yekka singa omwami atereza n'omukyala natereza tukwatagana ffekka obuntu bulamu bujja bwokka naye ono bwali azamaanya ettiimu y'omupiira omuntu omu asula omupiira ne babateeba naye ngaali eri mu namba 9 nagusulira eyo ne bajja mpaka eno n'obuzaano bonna balazeewa omukyala oba omwami waka ali azamaanya haki egi bino byonna ne bifa byonna aga nti nange luli yankola kino nekino kati ombuuliramu ki okwerwanako okutereza haqi nabbi sallallahu sallama natuyamba natubuulira igwe balo byasinga okwetaaga mu biri bina byasinga okwetaagamu era nga bwotereza field ezennya ofumba nesefuria nebagulendera nazo nozabya nebafumba nebagulendera nazo nezikutuka nebafumba nebagulendera nazo nezikutuka biri bimeka ekisookera ddala nga kyekyasinza okulema abangi 90% kibalema kyekiriwa idha nazara ilaiha saratuhu omukyala alina okumanya nti baze bwantunulako asanyuka ekyo nabbi kyatuwa ye namba 1 kubanga ibula oyo okugjawamu okukima bweyakutulanko bwati nga asanyuka nga bwemubeere wala tafuna sanyu naga nti masitula oyo omwagala wano nfunire ddala essanyu lyange najja ewammwe nebamubigika ebintu leeta kino nekino nekino nagenda nazisonda nabireeta kati wamala omutuuza ano agambuziwa namulaba dde oyo takyalina namakulu nabbi yagamba sallallahu sallama haqi balo gyasinga okwetaagamu kumusanyusa nga bulwakubako eriiso saapapa netegereza niyo osanga abaami nga aganza abakazi bangwa kkono buli gwendeeta bwatyo naye bambi bati bamugwa kkono ono munneeye mubi tamanyi kweseetinga tamanyi kola ki kweseetinga kakati ate baffe bajiri baabu 24/7 jiri baabu neyerabira nti ensi mwali eyo bba gyakolera eyo wali wa sekuritale bonga si bajiri baabu ofundagaho neri mu nsinga Saudi Arabia ani naye wali waffe Uganda balo gyakola wali abakuvuganya bosi baziri baabu bafitting kati ono ali mujiri baabu
balo gyakolera omwana omuwala bwamala okufuna wuzu ngazaako makeup omulala buli wamala okufuna wuzu owulidde kakati musajja ekivamu agamba nti naye oli hafisi oliwo okumulimu alabika yasinga ono kangezeko kwoli kumbe talina byamusingamu ono amulyaza amanya bulyaza amaanya tewaliyo kigambo mwami kyasinga kwetaaga mu mukyala we nga kumutunulako nategeera nti kati sina kyenetaaga mu duniya kiralo yammala tekiriyo kubanga asanga challenges nyingi mu kkubo mu takisi wakolera ku mulimu kati watuuka waka nga lwo nakijangaja nagaa nti sente zibuze laba munange bwafaanana obulamu nga budda ku bunabwo naye ate bwakomawo namusanga amusanyusa ebya sente okubula ate bidda wabbali sente zibuze ebitunabiraba tuli fena obubaka obugenda eri abakyala ensonga nkulu nnyo oba emmere esiridde oba teyayidde kasa layini eyo etereera ate biri tasobola nakubiraba kalayini ako bwekatatereera nemisexi zonna ziri aziraba ne bwekatereera tujja kugimeketa tewaba buzibu tewaba kiki naye bwetugaa nti omukyala alina okukakasa nti baawe bwamutunulako amusanyusa ate tebategeeza kukola haramu kugwa mu bijiiki kulubuuta tebategeeza kukola haramu batugambye omusajja alina okutulaku nasanyuka kakati nze ekole ntya tekitegeeza kukola haramu nze ate newunya omusajja agenda nafuna omukyala nga muddugavu namuwoowa namuleeta namukuba ewaka ate bwatuuka waka atandika okwefumba ono abeeri yali tabalaba luli oba tiyakulaba nti oli muddugavu yakusiimirayo mu langi eyo ne bali yali abalaba tolowooza nti yali muzibe kati wefumba biki anti obufumba bwa competition ziririddawa era ani yakuwandiise nti ogenda kompitinga ani yateeseteese competition ezo tuli fenna bakuleeta oli kaddugala era yali akiraba si bwe kiri teyakulaba bali bonna abeeru yali abalaba era teri yabamu mma agala nze kadija ono gwe ntwala najja mbazadde ne bamusaba ebintu nabireeta tewaliyo langi ya bbeeyi mu nsi muno nga black tegenda kulabikako ekisooka yo original color era obujulizi obulaga nti original color abazungu ebabufulumya batya bagezaako okukola ebizigo ebiyinza okyusa omweru addugala yafuke wa black byabalema ngaayononeka bwonoonesi ate yo omuddugavu nga basobola omukyusa nafuuka mweru nalabika bulungi kulwaki anti yabakyaliko original ngaosobola omukola mu duplicate nerabika obulungi kale ate omweru eba duplicate teba tukyasobola kugizayo ku original byabwe si byange omweru bagezesa ebizigo byebaddugaza balabike bulungi ngaafuka nga kikere nga tasobola kulabika bulungi ne bamanya nti kale enjeru eba duplicate ekintu byonna bwe kibeera duplicate tuyinza kiza ku origin kiba kimaze okufa okujjako ekintu ekyali origin kyoyinza okukola mu duplicate ate nekirala baga nti black is beauty naye siwulirako nti brown oba ebayeba kiki sigiwuliranko awulidde kakati mbadde ku nsonga egamba nti omukyala nabbi sallallahu alaihi wasallam kiyamugaa kyalina okusooka okusaaka essira kuba nti amanya obudde mune bwadda n'amanya kati ebyokutunda amanda kambiggalewo naabe engalo zino zitegere bulungi just funa petroleum jelly siigako so sikwata mu bijiiki ne acidi n'ebifanagana ngaebyo ebyo si birungi ebyokuwumula ennyindo matu ebyo tebabinaako buzibu sharia tegaana oba okutuko n'okuwumula n'okumalawo tegaana sharia lwakuba bwowumula ennyindo toteekamu kapini ng'ogenda mu bantu mu basajja okateekamu bikka
kulwaki Allah tugana nti wala yabdu zinatahunna wala yubudina zinatahunna. Allah agana abakyala okwolesa ebyokwewunda nga kapini ako kubanga kwongera ku beauty ye. Ate bana basajja abebbali tebina kyebagasa, egasa muntu ogu beauty yonna neba ezitoweetya, omugaso guli ku muntu ogu. Buli oyagala egasa abalala muliro, wonna oyagala egasiza abalala muki kezitoweetya, egasa muntu oyo wa halali gwolina eka. Buli oyagala egasa abalala oba ovudde ku mulamwa. Kati ensonga eyo nkulu ebitagambika. Ensonga eyokubiri, okuuma emaali ey'omwami. Bwe tugamba okuuma emaali tebategeezaamu kashi yennyini mu mpeke tietireke emitwalo gyange egyo 10 ojja zimba. Okuuma emaali mugendamu ebintu byonna ebyowaka byonna. Wadde okimanyi nti bbiru z'amasannyalaze okuba ezowaggulu ennyo bakyala, tajjako mataala, sekyutera zisiibako, abyebase ez'omukiyungu kweziri taziralira zeyazijjeeko. Abadde agolola bwati neiba namuyita nasimba paasi nasuka naga ne banyumya eddakiika 10 ago eri amasannyalaze gakola ki? Omwami abuuza nti abatalina fakitole wano biivu eno ey'amasannyalaze evaawa? Era omuganda aga nti omukyalo omugezi yazimba omwami naye amuzimba muti abatya kukuuma maali n'atadiibuuda. Amazzi, bbiru z'amazzi zirinnya lwa mukyalo waka, tafaayo, bayiwayiwa buyiyiyi, taavu ya bidozi zisiba nga gagenze, kati gagenze okudda gakola ki? Gayiika ate bebasa. Tafaayo, omwami esente azirina. Tunabeera mu muzigo. Bwagamba okukuuma emaali y'omwami tebategeezaamu kashi eka, wabula ekuumibwa mu bintu bingi. Gwebadde okimanyi nti olwo olugoye oddugabira sisitawo alina okumanya, kubanga ayinza okuba yali aseetize nti omwaka guno sigenda kugula ngoye, tunoonya sente zagula poloti, tunoonya sente zagula kiki? Poloti. Ate mbu nazigabye ziri ebbiri endala. Abavubuka abamu aba serious nakola shopping namanya nti emyezi 3 awo nga zigaddewo, kati kanzire ku nyumba eri tugikuwe finishing, asinye sukali agabye, asinye ngana agabye omukyere, agabye byonna. Agirugera bati nti tewali bintu ti ate ndali nti nabigaba. Ogaba si kibi, ogaba si ki, mugambe mukole program. Omwami yeetaaga nnyo mu mukyala we okuba nti amuzimba, ayita muti mu butadiibuuda, kubanga bbiru we zijja nga ziri waggulu, esente zandikoze ebirala nga tuzidda mu bills. Ebintu ebimu obigabe, twali tubaze period wet ne wet okuddayo okukola shopping, kayate tetuuseeyo tuzzeemu shopping. Togaba lugoye, togaba kakaya nga tomugambye. Waliwo omwami yagaba, omukyala yagaba ekikomo ky'omuwendo eky'omubulago, baketa necklace. Nakagaba nakuwa sister we. Omwami amubuuza, gundi nga sisajiraba necklace yo tinagigaba, genda ogijjeyo. Kulwaki? Omukyala yali tamanyi bbeeyi yaayo, yali esente nnyingi naye nga tekiterabika nti ya sente nnyingi. Agenda ozimugamba n'omulaga lisiiti nga ya sente ensufu. Kati ogikimayo kuswala ate munange omusajja yatabuse, sooka oleete nankani eyo. Kati obutaswala sooka omugambe nti kano njala kagaba. Agende nti tugaba kantu ako kasene nnyingi, $1,800,000 just kakomoka mu bulago. Ye nga tategedde nti kabbeeyi alibangako okusaaga. Obutaswala nakumenye oyinza otuuka n'ebyo wabigaba naye nga yabigaba dda. Sooka omugambe okuuma emaali ewaka. Abamu tafaayo, esapatu zisuze bweru, engato zisuze bweru, tafuddeeyo gabibbye, ajja kugula ebirala, sente alina empya n'enkadde alese bweru, agenze okutambula tasibyewo bulungi, olugi bagugize lwegudde babbye ebintu. Omukyala ateekeddwa okuba nga akuuma emaali ya bba waali taliiwo mu nkuuma yonna eya kashi enkalu n'eziri mu bintu ebirala lala ebibeera ewaka, okubanga byetegereza bireme kwonooneka.
emmere bafumba nyingi nnyo ne bayiwa baliwo batini. Awulidde abamu Allah bawadde ku ssente asiika buli kantu konna n'obuze waka olubuto bagala dufula dustbin buli kimu akisiika nakiti. Wali mulamanzaani abakyala bakola mulimu ogwo babanga bali aba training okufumba kasita aswiri eggwa aswiri oluggwa mbayingira kiki fumbiro nafumba buli kantu konna kali mu duniya ogenda kubiryo biteekawo sumbusa chapati kabaragara amandazi ono biryo birazaawa lamanzaani abakyala bakola mulimu gumu babira mu training za kufumba ibada nezibayitako bagenda okwazira magalibi abaana bamaga nti maama baziye kamalire ddala okunaba ndyoka ensibulukuke nga yenajjudde engano magalibi agisala ssaawa emu n'ekitundu eyasiibye nomubuuza nti bino byonna byaki tinjagala haja ategere nti nfumba fumba emyezi emirala olina emyezi emirala 11 fumbira mwegyo guno mwezi gwere gwa ibada emyezi emirala 11 gijjuddeawo bwe giti era najjo osobola okulagiramu haji nti manyi okukola ki bonna bamutayiminga mulamanzaani nga mmaliriza tugendeko mubibuuzo ewaka suubirawo okuba nti kibuyaga alina obalumba buli kaseera era kibuyaga obalumba si kibi naye manya bwabazze si kulowooza mangu nti nze njagala kuva mu bufumbo ampe talaka ŋŋende talaka si nnungi talaka ekuzza mabega kubanga bujjo tugaa nti Amina yafuna omusajja kati tugenaga nti Amina yavaayo waaki eyo okwo kukulaakulana development eyo Amina yalina omusajja kati yalitakola ki okuva si ekirungi ebiri ebikulemesa tusobola obitongera eddagala kubanga era bulijjo ebizibu bijja netufuna solution problems wezijja tunoonya solution ate ebiseera ebisinga ebiyiwa obufumbo butera kubanga buli mayina ensonga ezibeera major tezitera kuyiwa bufumbo wadde okyegendereza era abantu bayiwawo obufumbo bwamala okuyiwawo obufumbo niwayita emyaka ebiri omubuuza nti lwaki obufumbo bwabalemaga nti twalemagana omanyi lwaki nga wabyogera biswaza byakito talekete okugamba abantu ebuntu obunaka agabuge nti awaye nga obimanyi tetwakwatagana bulungi n'envaajo nga bijja muswaza butini kati ensonga eyo nkulu okumanya nti obuntu obutonotono obusinga okutawaanya ewaka ate ebinene oluusi ebiseera ebisinga abantu basobola okugumiikiriza. Njagala kugulawo omulyango gwa bibuuzo okuva kati tube nga ensonga tumenyeeko bbiri enzi tumenyeeko ensonga bbiri embadde nzigenderedde ezo zimala bwe munaatizisa mu nkola nga twongera endala mmeka seerabidde byenjogera mbimanyi sinabakukola ki ezo ebbiri zitumala tusooke tuzise mu nkola gubadde okimanyi nti empagi z'obusiraamu 5 Allah aweerezanga emu newayita emyaka egi yasooka naweza shahada newayita emyaka 10 bakhadija bonna bafe swalati nana kujja niramanza empagi ya shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah yamala emyaka 10 mu kisaawe ng'erimu egi wayitawo emyaka 10 naweleze swala naweleze kiki nabbi natuka okusenka okuva emaka okugenda e Madina nga alina empagi 2 shahada sala newayita emyaka nayita sawm ezifuka 3 shahada sala sawm ezifuka mmeka newayita emyaka 6 naleta zaka ezifuka 4 shahada sala sawm zaka newayita mu mwaka nga nabbi abuzeyo mwaka gumu afe naleta hijja mpola lwaki yalitangako emu bwemala obisa mu nkola nebabitereeza ng'aleeta akalala bwemala okatereeza nebakagatta ku kali nebiterera ng'aleeta akalala mpola mpola byaki ebingi nga bigenda tulema nkikoze nkigenderedde semina ziweddeyo tujja kubisoma mu ndala insha Allah tusoke tutereeze ezo bbiri era ze zitubonyaabonya
na kakati kaseera kabibuuzo kaseera ka bibuuzo simanyi system ya gyemwasetinze wano obirina wano ebyabupapula gwegenda okusoma bampadde mu Somalia agenda okusoma ebibuuzo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebibuuzo biri mu Luzungu nja kuba mbisoma mu Luzungu kubanga Oluganda. If I get married, they say that my jannah moves from my parents to my husband. Now, if my husband has home-based violence and mistreats me, and I ask for talaq and he refuses, is my jannah still under my husband or it's not? Ekyokugamba nti bw'ofumbirwa ejjana ekyuka neva mu bigere byawuno nedda mu byeri netekitegeeza ate bakadde basuulawo bwe tusibala manzaani tuba tunoonya ki si jana ate swala ettano tunoonya ki lamanzaani bwetuuka eswala ettano tuzivaako wandingaye nti kati eswala ettano zidde wali kanzira ate kujjana kalikola manzaani kokka byonna bisigala bwebiri era bw'ova mu bakadde nodde eno ne bali byonna bisigala mu bawa ekitiibwa naye kyokugamba nti omwami ampisa bubi ejjana ekyali wansi wa bigere bye anti balo ekyokuba nti omwami akuyisa bubi tekimufula kuba nti takyali mwamiwo era nga bwolaba omukyala bwanoba tekitegeeza nti si mufumbo aba mufumbo eri bwabba omukyala okunoba tekitegeeza nti takyali mufumbo asigala mufumbo okunoba tekigazaawo bufumbo okuba nti temwina temukwatagana tekitegeeza nti si balo kulwaki kasita yakuwoowa omwana omuwala olunaku lwakkiriza bamuwoowe aba yeesibye mu bulago omugwa kubanga kiweta aqdonika kitegeeza kusiba kifundikwa kya bufumbo oba osibye ekyo kukisumulula si byakusaaga nze siddayo navayo omusajja naye okyaliyo mu mateeka ga shariya kubanga okyali musibe mpaka ngaosumuludde ekifundikwa ekyo Qur'an yekisumulula si magezi go nsiddayo ago magezi go obweyala kuvaayo genda mugende mu mateeka ga talaka ekigambo talaka kitegeeza kusumulula nika kusiba talaka kolaki so sinze siddayo era osanga omukyala nagera ne bamuwe walala kati ngaate alina abaami abo alina abaami bameka eri neeno kulwaki eri yaleka bakyali wasibe nadduka ensobi zetukolerawo kamaala eziri awawawawa osanga bangi nga nebifundikwa bina eri yafumbayo omwaka nabuukayo nafumbawo emyezi 6 nabuukawo nafumbawo omwaka gumu nabuukayo yonna aleka wasibe okufuna obutakkanya ne munno tekitegeeza nti obufumbo bukomyawo omwana omuwala yaŋŋa nti omusajja antawanya ngenda kuvaayo nemubuuza nti bwovaayo okoleki nfuna omulala nemugaa nti bwombuulira gye bajja abasajja batatawanya gyenjo twala basisita bange nange aliriddawo ogenda kugendawo gyogenda okujja omusajja nga tatawanya mbuuliraayo okujjako mu ggulu walafuna omusajja atatawanya fa olindaba omujjana naye wano ku duniya wansi w'enjuba ateekeddwa kukutawanya oba oyagala oba toyagala ate nze ndi mumbejja nina ekyajo kingi tebimukwata akajja kukugoya tuli fenna atayagala kumutawanya amagezi gali ago gweyingira kabuli bwana nyo Allah kuwejja noyingire kabuli ogende mujana abeyo tibalina buzibu so Allah tuwejjana kati obutakkanya ne munno tekitegeeza nti obufumbo buweddewo ate era ebiseera ebisinga mwina kusooka kufuna bibagoya nebibagoya mu maaso eri anaaguma mu maaso gye mbamulaga ate musobola okukwatagana obufumbo bwonna bwonna okutereera mwina kusooka kuyita mu maggwa mwembi nemugagumira negabafumita negabamufumita bwemuguma mu maaso mugguuka ewatuufu naye kasi olinya limu 2 negakufumita nootya nkiresse ngoddayo tuli fenna naam